bangi mu gwanga lya tino Uganda begomba abantu abalina kye beekoledde obanga balina empisa ennungi okutwaliza awamu tugambe ba role model nga bwe guli bulijjo nti nkuleetera omwana n'omuntu gw'aba yeegombye olwaleero nkuleetedde omwana Shifra agamba nti omuyimbi Sophie Nantongo ye role model we gwali eyo osaanidde okuyitibwa role model w'omwana n'olwekyo mukwano gwange katugende wa bibi Shifra atubuulire biki byeyegomba ku muyimbi Sophie Nantongo. Sophie Nantongo yinza okuba ng'obadde omumanyi nti muyimbi biki biki yayimbirako mu Eagles Production naye yavaayo kati ayimba ng'omuntu ku lulwe. Katugende omwana atubuulire ebisingawo. Bane bibi Shifra ogamba si jendi oli bulungi bwanange Shifra kuza manyaga amala gwani nautaya Shifra kati Shifra soko ogumbi omuyimbi Shifra omuntu kiko weegomba Hajat Sophie Nantongo weegomba muyimbi Hajat Sophie Nantongo akuyimbira bulungi oli omulabyeko kati nogenda omulaba live ngenda kukutwalayo n'owulirotya Najawulira essanyu. Kiki osinga omwagalako? Ayina eddoboozi eddungi, ayambala bulungi, n'ennyimba ze zinnyumira. Zikunyumira? Kati osobola okunnyimbira muko mu nnyimba ze? Kati osobola okunnyimbira muko wange? Ndowooza waleeta wajja mu nze, ninga bwajja ku mutwe, tambula nga kiwudiwudi, si kya tenema. Waliwo ebikomi nga si kyafuna. Nemuwanga wanga oli buli ntabula nga kajiko mugama abantu banatera kunsoma okanye ninge yatomera naye kikyankabya omuntu omukulu nzenna siusera kuba gwe hani wange nzigwererara kuba gwe jali wange byewatala jobize ekinyiriza kiri mu gwe omukwano nguli yagasoka gwebaokomyaho hani wange bannange Shifra ng'olina eddoboozi eddungi ebalekisiima bannange kati biki byogina omubuuza nga namubuuza ebibuuzo bingi kikoga tiyagadde bingamba gena kuba surprise ikale mukwano tugera gena tumusuuka bambi give me five Nolesha mkwano wangali kukere TV katugina tusinga ne omuyimbi Sophie Nantongo mwano no kuafira Oulide aganyo okonte miyako kubiaga lomuza tugenda kubifunira wali Hey ayagade ve surprise jendi Nolesha tavua waka tugenda tusinga ne Shifra. You are fine. Yes. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange, so beautiful. How are you? I'm fine. Pozinzani? Hajat Sophie Nantongo. Banange, mpaddeka surprise. Mama, wamanyadi. Nkolachi. Wali muyimbi. Ndebo yimbi. Na yimba kayimbashi. Kajiko na tabula. Kajiko na tabula. Tabula bongo bwange. Ono mwana ali updated nnyo. Nasanyiza okulaba Shifra. Kati wamusanze wa bajja ne batusendingira message nze my role model is Hajat Sophie Nantongo era kasita mmonsinka nyenge ebyange biwedde ensonga lwaki nakubira omwana jjaku manyongera kahaga sweet omanyi kankubuulire kati fe much as to ndi muyimbi naye ate ndi mukazi muzadde kakati bwetunuulira omwana bambi ejeeno
nagamba role model wange Sophie Nantongo kikuwa essanyu kwa kama sisobola na didaga naye okugirange essanyu lijiro kutta kuba bambi kato she probably don't yeah essanyu ninji nyo bangu mlabie kolina endo kati live oba siyenze ai siyenze nawe ate wali kubusasa yetu ni miaka meka shifra ni miaka musanvu musanvu osomera wa North Road Nursery and Primary School. Eh, North Road didi didawa. Ganda Nansana. Ganda Nansana. Eh, bambi. Nangina kumubuza kakati shifra. Okakasiza yenze. Si checho? Oba ku TV mbanda bikabulala. Yenze. Nawe wali mba mweru. Eh, bwentu wenda bika? Katulacho njagala shifra. Oyimba bulungi, oyina eddoboozi eddungi, ate oyambala bulungi. Webale kusiiba mukwano. Kaliwo akasinga okunyumira onyimbiremu. Kajiiko. Kajiiko, nyimbiramu. Ndowooza waliwo kye wajja mu nze, ninga gwe wajjako mutwe, tambula nga kiwududu, sikyatereera. Waliwo vitamini gye sikyafuna, gye bayita sanyu sanyu. Ono, ono, ajja kuyimba. Omanyi lwaki? Oluyimba olwo si lwangu kuyimba. Ate aluyimbidde waggulu kati ekyo ate kizibu nnyo nnyo. Kati omuntu anaayimba omulabira wano. Ayimbye tavudde ku ki, ayimbidde waggulu, ajja kubeera mukyala muyimbi. Naye ngoma z'okusoma. Si kyekyo? Kumanga senga wadi ya malo kusoma nandi gami ono tanzive kwa umuli Omwana imbi ya kajiko nentia Sabi Nantongo wentia Na hero akuba muto aonsiga dendi mugumu Manyanchari mu business Bambi chituzamu amani kubanga Jino jemiti emito ate Tisanyu sanyo robera role model w'omuntu Tori nabele nagaba nangezo ono kwefira Ono kwefira obachi obachi Bambi chituwe sanyu Tetusobola, nze sisobola na ukulaga sanyu liye nina Ndega kuuza Watandi kukuyimba ngo olimuto obango okuze Kakati okuyimba Natandi kukuyimba nga ndi muto Nga gwe Pazo wangambi osoma klasi chi? Pifo. Oh, no, wa pifo. Haba na wena kuzunga basoma bato. Yeta, niko wa pitu wa miyaka. Shifrungu wa somo oli baby new swing. Fadama yali mupitu. Wanza natani kukuima mupitu. Katinze nasome la namgongo girls. Mupitu wa ungerebi yabia somero speech day. Na mfira unga sagara bana wansingi. Na antepo kule mbele olu imba. Na mfubo kule wantinze nsinga. Awe natandikira okuyimba wonna paka wenasomera paka kumalako nga nyimba nengende gombe SSC era nga tukola speech day nga mweze mukola era nga nze nkulembere nyimba nkuyimbira mu bimba bwe twayimba ngedda kankati oba nkuyimbira kapitu akapitu twayimba twayina headmaster waffe nga agenda kati nga buli class eyimba y'oluyimba kati nayimba kano Masto gendo gendo genda na yolumya Mama tulikusanga okukulaba Pulilo kabo gendo genda na yolumya Mama tulikusanga okukulaba Wow! Ako nakaima nekana nogwe Seka kunyumide? Kanyumide Ako imbire mwaka? Aa, minaka atuna gana muuza yuuza vya Wachi tuwali mubandi, ngabano, nga igozi, ukrimu, izo Na inga naliko mubandi mkwano, naliko mubandi jena sokera, naliko muigozi production Ne jena tandi kilanga, bamisa, chibiba kama bange Katineva yo, nengamba akatika ntani kukwe kozesa Nengamba akatika mberenga sina bandi Nechidala, yagalo kubuza Bukodyo ochibu woko zesa Kubango olimu nyimbu wa mani nga tenye mbazo zinyuma Na ye, olabye
kagamba ali active obo kitegera omwana ali active engeri gya kibuzizaamwe kakati ekisinga obukulu bono okulo gya kukitegeera nti omuntu oteeka okubanga weekuumira ku mulembe nga nkola ennyimba ezinyumira abantu nga bashifra ntuula n'enjiya ne ngamba kati nkole ki kati abantu kubanga wali abantu abafaanana nga ggwe abafaanana nga nze katimaka nkole ntya ne ntuula n'enjiya ne nfuba okulaba nti ndeeta ebintu ebiki ebirungi nkiwa obudde n'abaana abalala bonna kisekyo n'ekirala gwe owandikira ennyimba so oba kuba zinyuma nnyo kakati sinze newandiikira waliwo omwami bamuyita Dr. T aha ono wano mulabye Dr. T yampandikira ennyimba zange kati nze nsobola omugamba nti mpandikira ku luyimba lwe bayita shifra nagamba ye kati shifra abadde kinagamba shifra omwana anjagala nnyo asomera ku North Road ali mu pifo kati ye n'atuula nakwata ekalamu n'awandiika shifra mwana mulungi ali mu pifo ku North Road nga recordinga nga kafuluma shifra bukulu oyagala kubeera ki nagala mbeera omuyimbi oyagala kubeera muyimbi kyokka kyokka kyolowooza kyokka kyokka ate ekirala n'okubeera omusawo dokita si kirungi byonna ebyo byoyagala naye kyolina okumanya nga bwe nkugambye ebitabo byebisooka omanyi munaye bwe tubeere abantu abasinga balowooza nti okuyimba abayimbi tebaasoma ate omuyimbi bw'oba tewasoma bizibu wala nnyo kati naawe nkukubiriza olina okusoma osomere ddala ddala ebitabo awatali kusaaga bw'obimaliriza ogenda okulanga buli kimu kikola ki kibeera bulungi banangira kuba ka surprise daddy ngenda muweerezayo ka CD kubanga abakkiriza okulaba Sophie Nantongo si kyekyo ngenda kumuweerezayo ka CD ne shifra naye mutwaleko ku shopping banange omulungi ali ku Bukedde TV ebitone ndoozi ekitone okirabye bino byebiba mu kitone ky'omwanawo mukwano gwange essanyu lyempulira sirimanyina kumanya kubanga banange emboozi ya omuyimbi Sophie Nantongo n'omwana we amwegomba bwegakimpitiddeko omwana ali shapo bannaye ku myaka 7 gyokka naye sigenda kusukkawo wano amanya mugalwa Ruth neŋŋamba omuzadde ali eyo omwana musimuyo wandiika abaana owandika kyoyagala omwana omuntu gwe yeegomba owereze ku 8338 nja kuba nkubira ombuulire omwana wo gwe yeegomba n'olwekyo mukwano gwange bwekyo bwerabise ekitone ky'omwana wo tuva ku Bukedde TV 1 amanya mugalwa Ruth nkwagala nnyo weeraba shifra yes bye nzikiriza nkusibulira wano naye nga sinaba kugenda abagorillas babateekamu sente era nga puroguramu eno okugikutuusaako mbadde pamela ne munnange ruth wali mu kitone ky'omwana kankwagaeza weekend ennungi see you